Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa omusese. Omusese bwe guti bwe gufaanana. Omusese guba muti, gukulira ddala ne gugenda waggulu. Omusese ogwo mulungi nnyo. Mulimu abantu abalina ekizibu ky'okubeera nga bw'onoga eddagala ng'eddagala eryo terikola, nga tolina mukono gukola ddagala. Nammwe kennyini mmwe abanogera abantu eddagala, osobola okubeera ng'omukono gwo tegukola ddagala, nga bw'onogera omuntu oyo eddagala nga terimuyamba, nga terimukolera. Tunuulira nnyo eddagala eryo lye bayita omusese. Omusese ogwo ofuna ebikoola n'obiteeka mu bbaafu, n'oteekamu amazzi n'obiyenga, n'ofuna wodda n'oweeyiira omubiri gwonna oba n'obinaaba omubiri gwonna. N'oluvannyuma bw'omala oddinaaba, genda onoge eddagala. Eddagala eryo liba lijja kukola bulungi nnyo ly'onaaba onoze. Okutwaliza ewamu, omusese mulungi nnyo, guyamba ku bantu abatalina mikono gikola ddagala oba eginoga eddagala. Bw'oba ogenda kukola ddagala eryo, sooka onaabe omusese ogwo, n'oluvannyuma genda onoge eddagala, kola eddagala, lijja kuyamba bulungi nnyo omuntu oyo gw'olinogedde. Oba gwe kennyini agenda okunaaba eddagala, sooka onaabe omusese ogwo, ogenda onoga eddagala, n'oluvannyuma naaba eddagala lyo, lijja kukuyamba. Omusese ogwo mulungi nnyo ku mmwe abatalina mikono gikola ddagala. Njagadde embeere nga ngubalaga, lwakuba tegirabika nnyo. Osobola okugusanga mu bantu mu maka, batera ogikuuma, bakyalina ennimiro ennenemukko, bagirina mu nnimiro oba mu bibira, gy'ojja ogisanga emiti egyo. Bwe gutyo bwe gufaanana, guyitibwa omusese. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.